Yesu atukoze bulungi. Yesu atukoze bulungi. Atukoze bulungi Yesu. Atukoledde nno ddala bulungi. Atukoze ki? Mpulira nina muddu gye sitera kuba nayo nga nsinza. Buuza za buli muddu ki? Mbazzeeyo myaka giri. Ababandi bino babikoddemu ne mubeere nga mwebuli. Mwemuli? Nze nali ntambula mu kkubo n'ensika y'omusajja. Muyimbe balokole yanjagala nange sali mulinga mubuuza so yanjagala onotekako ebikolwa omusajja emusembezera ekyakiri emusitula nemutwalira abakadde. Kamanyi anti tuli mu kugala worship night. Nawulidde nti anaatera okudda. Ero limikisi yaddako eyo kyabwokya. Bamasheka tubagamba. Temunnatandika buulira njiri nange mukyali mu church. Wasamize tubagamba. Nawulidde nti anaatera okukomawo. Nawulidde nti anaatera okukomawo. Bamasheka tubagamba. Manguye mukkirize erinnya lya Yesu. Nawulidde nti anaatera okukomawo. Akusanga w'anaatera okudda. Akusanga w'anaatera okudda. Buuliza neighbor Yesu akusanga wa. Nawulidde nti anaatera okudda. Nawulidde nti anaatera okukomawo. Sirijja kintu kyonna awali Yesu newaddeyo kyalifuna okwagala kwe. Yeyeka Yesu anyimusa wembanga nkoye akomyawe n'emme yange indako. Muli bangi abatakyayagala gospel music ekyandeeseza worship night eno bajjukiza nti ku ttaka lyammwe kuliko amafuta. Kati ngenda bazaayo oko vibe endala. Omanyi ndi mukulu obbasinga naye muli bakulu okunsinga mu kumanya. Olira ono nti what is my offense? Beera n'enviiri zakaweke nga Mukama akimanyi. Nafunye ennyonta njagala kumanya. Njagala kumanya. Njagala kumanya. Beera netuula nenfumiitirisanze ku mukwano gwa Yesu. Bwe yanjagala neyerekereza eggulu n'akaa. Yayagala
down. Kale twogere Haiti ezava America sabu naye we wanjagala naye mugamba wanjagala noliko bwerere wange munange tebakomerera wansinange wansi mugamba wanjagala munange wanyasolepanja tesina kaloti kona sina besikiriza inebyasiba tirewana sina wasi wazasulira sina kaloti sina sina besikiriza inebyasiba tirewana sina zikiriza buli sala gyensaba Katonda wange bampulira era kyanja temukamanyi ani agamba nti nebasa Mukama nazze mu worship evening waliwo ebita mu linnya erya Yesu bajukize yegwe munange yegwe munange Yesu yegwe munange gwe munange abalala babandose yegwe munange mama yegwe munange Mukama nkwesiga gwe ankuma nyimusakulasi engabo yange Yesu obuleze amabali ankuma eyabakusa omutima eyabandu
kani. kakati mwisegede ntwaze mwoshi kuna iti yabikadde natubulamu ennyimba ng'eza tuveewo wano eza ntebe soko ofune space gamba neighbor give me space gano gena gazina nina obuyimba nga bubiri busatu abamaloboozi bokka be banaabuyimba egwe anyamba Katonda wange egwe anyamba omusumba omulungi siyenjule esobola yali asemozi neguno omwezi ewanjala ebizibu byange ezamunafunda simanyi nyeyo naye wojja efuna emirembeera Sonyiwa
sonyiwa bayala mukomera. One more time, sonyiwa twagala kwebaza olw'essanyu libadde mu nju y'olunaku lwa leero. Tukwebaza olw'obujulizi obwabawonye. Tukwebaza olw'emirembe egifuniddwa mu mitima gy'ababadde bakooye. Tukwebaza kubanga otereza endowooza ezibadde ziwaba, erinnya lyo ligulumizibwe. Tukwebaza olw'okuŋŋaana naffe n'otukuŋŋaanya ate ne tukunyumirwa. Yesu wabeewo ekikyuka tetukoma yimba biyimbe. Tukwebaza enjegere z'okutudde mu linnya erya Yesu, nga buli omu akuba engalo n'agamba nti Yesu is your